bali outside Uganda. Abantu abasukka mu abiri mu government ya Museveni bali ku ndiri. Ngenda kumenyera amannya. Ngenda kumenyera amannya abantu abali ku government ya Museveni abalwadde ng'akulembera mu ye Yoweri Kaguta Museveni. Ate Yoweri Museveni gwenzija gy'oli. Museveni, stop lying to the people of Uganda. Museveni, stop lying to the people of Uganda. Oina choyagala okuyisaawo. Ne every day oja ochusa. Jeba joli eyo mwaku okola ebintu bibiri. Oli mukusamira, oli muku updatinga Windows. Ne tosubira nti tuli basiru. Museveni, stop confusing the people of Uganda. Mwemwena bawagira government njagala okubakakasa. You are going to pay. Ate mwemwena beti na misango nga nawe mwoli. Katika amba menyele, njagala muwandika amanyagano wansi. Basura kutebu uche. Asoka Yoweri Tibahaburu wa Museveni. Owokubiri, asoka, no, asoka siye Museveni. Asoka ye Alhaji Moses Ali. Alhaji Moses Ali asula kutebu uche. Ye baalte baamu jakone medication. Ye baamu jakone abulichimucho na. Ye baamu linzolu na kulue akutuke. Mbabu kubu ulidaba hii. Owo kubidi ye Samu Kuteesa. Samu Kuteesa yogwe mulaba. Abamu mwagenze ne muda wano ne mweyogeze bintu ebye kisiru. Ngate muti muge na ne mwogele bintu ebye kisiru. Njaka lo sharinge video eno. Samu Kuteesa nabagamba nti alibalini. Ya developing a brain cancer. Aine biruwade binji. Aina asma. Aine biruwade binji mwomotunuli ya Samu Kuteesa. Ngeri jialianyo mwenge nyo ne whisky. Samu Kuteesa bwe nabagamba nti alibalini. Gwe mwale wa Kuteesa waja mu inbox yange. Gwe kansala wa consulate wa Uganda mu Tel Aviv. Wajja mu inbox yange ngo ngamba mzigeyo gundiyeyo nagana okujijjayo. Samu Kuteesa bamukanise balini aganye. Samu Kuteesa naagamba kadde ye Uganda. Abadde Uganda for over 3 weeks. Ne bamugamba nti bwonaagenda mu ddwaliro lya Seattle oranya gye yafiira. Bayinza okuyambako. Mujukire Samu Kuteesa alina famire ewa. Mu Amerika. Mukimanyi mwemwena wabere Minnesota. Ainayo bawalabe. Ainayo ye yasinga kuzala bawala. Mukimanyi aina ye nyumba. Kati Samu Kuteesa ali mu ddwaliro lya Oulanyah lye yalimu. Era mwebuuza mawulire gye twagajje. Naye kati waliwo abali abagamba mbu Samu Kuteesa bamusanctioninga mbu tasobola genda mu Amerika ebyawa. Ani ya kulimba mbu bana abazungu wali sente. Bana abasajja bakimanya abazungu era kyovola banga Bobi Wine akugamba nti tosubira abazungu okera kumakya bakugireko Museveni. Gwalaba video yange eno gwogenda okujjako Museveni. Ate bannange njagala obagamba kino on the other note Katonda ali wamu naffe. Facebook eno yali tetumala awa gye yajja TikTok tetwamanyayo. Facebook eno yali tetumala, Twitter yali tetumala, Instagram yali tetumala, WhatsApp yali tetumala. Mungu je yajja TikTok ne Facebook kati bisindana. Abamu bali eyo, abaana bali eno, kati TikTok ate ne jamu nge eri very low mu abakozesa data. TikTok eri very low era mugikozese. Bannange ku internet ndowooza mulaba we are far away. Kati abavuddeyo ku refuting amawulire ga Samu Kuteesa mbu simu yi. Njagala obagamba ye Samu Kuteesa mu 14 be nawandise ku list yange. Ye nakoze eki?